Okay, tuli ku Ugandan lifestyle. Mwebale nyo kubanga mtu gobelea mikono jange. Kansubile muli bulungi nyonyi ni dala. Mpakaza wa Meskadama zitandika nchia. Nga 18 kulokuna encha. Encha nga 18. Lituzi lunchi nga kusawemu. Katu andikile kwa no kusonga za mwami vujingo. Ezi yogeza abantu ebikankana. Weekend yonna. Mwami vujingo mwami laba last week. Nga vayo kubanga ajeregeza mchala wenga mlangiro kutonya. No kubanga alama ze miaka 10 nga teba having a sex. Na mjiregezo vlado badenga umulumu kutonya. Dena tolfo nyuma na vayo najia ni yetu nanga wakudala kusande. Na ye, nchino chiji, abantu wabe singa, abe nja ulu, chaba jia mumbeda, abantu wabe lichikandala bakazi bavayo, ni bawa nike mikono waguru, wakomplain, nige kusongeyo. Munono mumuli abantu nga Fifi the Queen, wabu kede, waluono mchala Flavia Namlindwa, waluono mjimbi Sophie Gombia, waluono mwala kula programu yolo gulo, wamuitani, muziki kurugudeli kubukedo. Abo na bavayo baikenti bateko criticism, eri bujingo, ni mamusu yonu kumusu lila pads mwabida wa kumande. Polisi ni ebadia, ni eba tigo miyamu waka yala, nini mande ebata. Abantu banji tila dewa mativu, olebi gambo, pasta bujingo vya wele keleza mchala we. Evita asa nyusa abantu ya dinaka tunu. Ola nilo ibukerede, waluo chine chibina, chibatu wala balukole, chibaita Pentecostal Movement of Uganda. Chino chitaba balukole na basumba abo na mugwanga. Bavu deyo ni badina usinga pasta bujingo, kudina usinga omuntu kubanga bamweganyo bamwegobiyeko nti tebali nakakwate na yesawa zino olwensonga nti pasta bujingo no yali agaana okwewandiisa nabo bujingo no kufemeka badenga jalo na gana basumba benjawo yagaana okuyingira mu kibiina ekikulembera Serwadda nagaana okuyingira kino ekikulembera wa mitala ye yagamba tasola ku subscribing ku kibiina kyonna ekitwala obukatoliki wano mugwanga kubata bikiriri mini sorry ekitwala obulokole kubata bikiririza erezi mu kumpala naze ne senyu asono ono msajja menta we ono oku victory Serwadda empala naza bwe ziva aziva ku ekyo kumugamba we wandise oyingire under one umbrella to foot for no present atwala enzikiza za zobulekole bujingo yali ganda bino ebintu nabita byapi wusa era amaze banga takanya nabo at any moment at any one point bamaze kasanga besika ngana emigwa kati bado bavudde ne bafulumye chiwandiko chemula bawo nga bagamba nti bo bujingo tebamutwala nga memba wabwe kuba yagana okwewandisa era ebikola byonna byakola abikola ku lulwe ng'omuntu tebina bifolingira under Pentecostal Movement etwala obulokole mu ggwanga. Bakudone bagamba ne bongera okukwatiriza ku nsonga ne bagamba nti ebikwatagane famire ye yenga ye ne mukyala we ebyo byabwe beetereze. Naye bamusaba nti taddamu kuteeka nsonga ziri wakati we ne mukyala we ez'okwawukana okuziteeka mu public. Bana abakulu aba Pentecostal Movement still beyongedde okukikkaatiriza ne bagamba nti mwami bujingo tasande kwawukana tedi na luswa olw'ensonga nti pe de dini etukubiriza reconciliation okwekwandi badenga okukanya n'okusonyogana singa bangalu ebisobye mu yadachi webito so bano bakulembeddwa omukulu na Alex Mitala Bishop Bukenya Morrison ne n'omukulu Elder Peterson bamwita Elder Peterson sozi bano bakulembere kibiina ekyo kya Pentecostal Movement ekimu ku bibiina ebitwala enzikiriza y'obulokole. So ye mwami bujingo bino takanya nabo era agamba taswa ku subscribe nga mujibira ne chimbano paka nga batereze ekyo kya kola ki kya kiririzamu jukira bujingo no yava Serwadda na ye asiba imbi ya Serwadda okubera omuyaye no kubera omubi nga amulangira nti yali ebintu byaba mulekwa kati ya omunaye bintu sibyangu so mwami bujingo bwatyo bwachali nenga criticism kya genda maso okubanga zimukuba ku nsonge eyo ndala eyatedi naluswa.